Nti abakyala balinga muliro, bw'otagufukamirira tegwaka. Ajja kulaba ogenda kufukamirako mu maaso ga dokita omuteekeko amaliika oba akusibidde awo. Bestman muyambeko awo afukamire. Akabasikeeri katumwa kaliwa? Aha, kaba kali walanze. Awo omusonga akuba nti omukwano gumumenyemenye. Omukwano gumumenyemenye. Ye. Akati mugagga Jakram, bestman agenda kukwatira akazindaalo kano oyogere ebigambo ebyo nga sirikoki. Kati engineer Akram, simbako okumu okumu kuyiye. Omwana wattu mingi bwotyo. Omwana wattu omwambaza empeta ng'omugamba ebigambo, ate oluvannyuma naye ajja kukuddamu okuriplayinga. Bestman mukwano, teweegoba leero 29 omusaala gwankya paka akazinda. Asirike tuwulire ebigambo by'omugagga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si yaffe yakulusu. Mukyala wange Dr. Kuhuru. Bana emunde ensonyi mpola mpola. Ebisinga mbikusuubiza nga tuli babiri. Mpozi wano mu lujjudde kyengenda okukusuubiza kiri kimu era nga nakyo nsiiba nkikusuubiza mukwano. Ensonga z'omukwano oba okufuna omukwano ogwannamaddala kizibu nnyo, naye okugumenya n'akataayi tekayita. So mukwano nkusuubiza ekintu kimu, byonna tujja biyitamu, naye ngenda kubeerawo bebe, sirina kye ndaga. Teri ajja kuntwalako mukwano. Ekirungi kankwagale, abeewaffe balimanya kye balimpa. Tugenda kuwulira bigambo bya dokita ng'addamu eri omwami okusinziira ku byamugambye. Akati bestman agimuwa empeta ayambaze dokita. Metron kankuwa akamasikiri kano omwakazindaalo nga bamwambaza bw'ayogera, oluvannyuma awanike nnyo omukono akuba bizinesi abantu mu maaso. Mu kaseera nga kano oba otumira ku bakyala abambadde empeta nga baziweebwa batembeeyi. Owa Metron soko veba. Leka emabega, dde mabega. Sina short. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omwami wange ow'eriiso, omwami wange ow'eriiso, nsuubiza okwagala ebbanga lyonna. Nja kwagala. Oba oyagala okumanya nti gwe omusajja n'omukazi oyo mutuuse okufumba ebiganwa, kutandika kugeya. Bwe mba temunasobola kugeya mwembi, mba temunatuuse. Ate era Ye. abagamba ebonawo nga baagala mwattu bafaanagana. Ogamba otya ddali? Kati ndaba bestman afaanana Metron. Wangi. Dadikiriza omwana omulenzi ono mutegeeza nti okuviira ddala ewaffe Ankole paka eno mu Buganda, Mpulira. abakazi bonna baagala nnyo letasi. Esooka. Buli lw'osanga dokita nga si musanyufu, think of a C. Chips, chicken, cash, care, checks, cars, children, chapats n'ebintu bwebityo. Labekera omutuuzi. Tandika keya keya tuuza dokita. Kati dokita gwe weekoze. Weekoze. Aha, muyambe kato. Genda maaso akuwulira. Kati wuubirako ttiimu eri. Awali daddy, giwulire. Dokita wulira. Giwulire. 90%. 90%. Dokita, kyuka otule ku ttiimu ya Akram. Bawulireko. Giwulireko, mpulira essanyu lyayo. Taata, bano kirabika abawagizi ba Liverpool. Kyemugamba mukyala. Selector, tuwumulikire dokita agende atuule ku ntebe wali.